Tukwaniriza ku Kadama Life Channel jewaliko wana wasinzira okutulaba. Mu video eno katuddemu komenti ya muganda wa fono eyabuziza mbuye avamu white discharge. Mu ngeri yemu tugenda kujjanjaba candida oba infections. Era tugenda kujjanjaba okuwira nga olumizibwa mu lubuto oba wetuyita mu nseke. Tugenda kukozesa ebintu bina byokka bw'onooba osobodde okubifuna ojja kuba nga oli mugagga ng'olina eddagala awo. Tugenda kwejanjabisa ebintu bye tukozesa wano mu kiyumba nga kyayi oba nga ebyokulya. So nga tetunagenda mu ddagala nkusaba vidiyo eno bw'oba oli mupya. Nkusaba vidiyo eno gimpereka like kagiyambe esobole okulaba abantu abawerako. Ate bw'oba oli mupya ku channel yaffe eno teweerabira okusubscribinga ate tekomoko. Kwatane kadawo kiberenga bulina abantu adde okuka content obeerenga otegeezeddwa. Teweerabira okusharinga vidiyo eno naddala ng'omaze okugiraba ng'olaba nti ya mugaso. Comment section nzigule teekamu eddagala lyonna lyamanyi erisobola okuyamba baganda baffe. Abakatuuka mu kiyumba naddala be batera okuba n'obuzibu buno. Dona ke ye manya. So tugenda tandika na waliwo ebikuta by'omwanyi. Ebikuta by'omwanyi bino bw'oba obisanze mu kiyumba osobola okusooka n'obiyisaako okusepiki n'oba nga abisiikako, naye bw'oba tosobodde osobola obufumbirayo ofuna ejjiiko zo bbiri eza sukaali ennene. Then ogenda kufuna cloves, ogenda kufuna cloves empeke nga 10 obigate wamu. Ogenda kufuna omudalasini guno ogw'ebikuta, guno omudalasini ogw'ebikuta ne bw'omenyako half nga si kinene nnyo. Ekirala ogenda kufuna buno babuyita kamun, buno mukonzikonzi, buyina empeke ziringa mukonzikonzi obenzi empeke z'obulo naye nga buntu bwa green. So ogenda kubifumba, teekamu ekikopo kimu n'ekitundu ekyamazzi ekitundu kisirire, osigazeeko ekikopo kimu. Osobola okunywako ku makya n'ekiro ng'ogenda kwebaka. Lino eddagala toteekamu sukaali, toteekamu majaani, ate tulinywa nga libuguma, tulinywa nga linyogoga. Ekirala ekyosobola okukolesa katugeze nti ovaamu amazzi agawunya obubi, ovaamu ebintu ebiringa amata agafudde, ebintu bwe bityo. Osobola okukola ka steaming bath, osobola okwesteamingako. Bw'oba westiminga wano mu kiyumba ogenda kufuna lemon arifres ogisale obutundu butonotono. Ogenda kufuna garlic empeke 3 ozisale obutundutundu nayo. Then ogenda kufuna cloves obuweke nga 10. Bw'oba tolina cloves ow'empeke ng'olina owa powder osobola oteekamu akajiiko akatini akasukaali. Ekirala bw'oba osobola okufuna nana oba melt leaves nayo osobola oteekamu ow'ekigero. Oba bw'oba osobola okufuna rosemary eri wano tetumulina yatuweddeko naye nga osobola okubuuza ne baba nga basobola okumukulaga waliwo ababa nga bamulina. So ogenda kufuna baketi obiteeke mu baketi ng'etukula bulungi. Of course fumba amazzi gesere bulungi gayiwemu. Osobola n'oteekamu akajiiko akatina ak'omunnyo biyiwemu, irindako luna oba kino bakiyita batya mu Luganda, luno olwoyo olusooka okuvaamu, sooka oluleke luveemu. Then tulako funa kyeweesabika, tulako eddakiika nga ziizo. Bw'omala osobola okuba nga wafunye dda amazzi go ge wafumbyemu cloves zokka ne n'otawazaayokko. Bw'omala funa fine, weesimule bulungi kugamba weekaze, oyambale ne kayonga etukula ng'ate naawe oli mukalo bulungi. Bw'oba oli mulwadde osobola okukikola mu wiiki emirundi ebiri. Bw'oba ng'atanalwala osobola okukikola buli mwezi omulundi gumu. Your life is your business. Always take care. Mbagala nnyo, mubeere bulungi, akuume Omukama
big up.